Nkulamusiza nnyo gwe mukwano gwange akkiriza okulaba nti otambula wamu ne Kals TV. Tubeere nga tukutuusaako ensonga ze ndowooza nti ddala nnene ze weetaaga okuba nti omanya okuvaako mu bitundu by'eddunia eby'enjawulo. Era nga tugenda kutandikirako mu nsonga y'abasajja b'eggwanga erya Amerika abatuuse okuba nga balemeddeko ne basalawo okulaba nga lwakiri basindika amagye gaabwe nga nonnogolekedde Mediterranean Sea ku lubalama olw'eriyanja eryo ku booda n'eggwanga n'ekitundu eky'e Gaza. Wano jjukira nakubuulirako ennaku bbiri emabega ng'abasajja b'eggwanga erya Amerika bavuddeyo n'olukwesekwese nga bagamba nti bagenda kuzimba mwalo. Era ng'omwalo guno Abamerika batubuulidde gugenda kuba nti gweyambisibwa okutuusizaako obuyambi obulina okutuuka mu luwannanda lw'e Gaza. Obuyambi buno bwe twogerako mubaamu emmere, mubaamu eddagala n'ebirala kale bingingi. Newankubadde nga bwe nakuwa amawulire ago baali bamaze okuba nga bategeezezza nga wazzeewo obweraliikirivu nti Amerika yandyagala okubanga eyambisa omukisa ogwo bo gwe bayise ogw'okutondawo oboolyawo omwalo ogwo naye nga bagenda kusinga guyisaako byakulwanyisa bigende bituuke mu basajja b'eggwanga erya Isirayiri babe n'embavu okulaba nga babwatula bannaffe abahamasi awatali kyonna ekiyinza okuba nga kibalemesa. Amerika teyavaayo kommentinga ku kweraliikirira okwo okwali kumaze okuba nga lwakiri kuvudde mu batunuulizi b'ensonga nga bagamba Amerika bayaye bazibu atuuka okuba nga akola ekintu ng'akulaga gwe ogenda okuba ng'okifunamu naye ng'ekibalo kye oboolyawo akiba kitunudde walala. Ayino gye butuukidde olunaku lwaleero nga waliwo abo abavuddeyo okutandika okuba nga booleka obweraliikirivu ddala ku nsonga eyo mu byaddala nga bagamba nti abaaye tuyinza okuba nga tuli wano naye ng'ebyaddala ekiri emabega wa kino kirala nnyo nnyo nnyo. N'olwekyo twetaaga Amerika esooke eveeyo ebiri nga bw'etyo ematize dduniya ekiruubirirwa ddala ekikulu era ekiri emabega w'ensonga zino zonna. Wabutuukidde nno olunaku lwaleero ng'oledde Amerika emmeeri yaayo Lugogoma yamaze dda okuba nti etuuka mu kitundu kino eky'e Gaza wali ku lubalama olw'eriyanja erya Mediterranean Sea era nga amagye ag'eggwanga erya Amerika naye taga okuba nti nkutegeeza gaamaze nadda okuba nga bwe gatyo gaggibwako. Era nno emmeeri y'abasajja bano ab'eggwanga erya Amerika eyolekedde ebitundu bino nga tutegedde ku yo kutikiddwako ebyuma mukwano gwange ebiyamba okuzimba kye bayita a temporary pier. Ekyo nno tuba tutegeeza akwegamba gwe guli gwe nkugambye omwalo omukolerere ne mutuuka okuba nti muzimbu ba ne mutondawo omwalo mukwano gwange omukolerere ogutagenda kuba nti nno gwa lubeerera wabula nga gwa kiseera buseera ogugenda okuyambako okulaba nti wabaawo missioni ey'obudde obwo eteekeddwa okuba nga bw'eti emalirizibwa era ekimeeri kino kye bayise Jeno Franka S. Besoni. Nkiddamu nti emmeeri eno bagiyita Jeno Franka S. Besoni yetuuse okuba nga bw'etyo eva ku military base mu state gye bayita Virginia. Eno yasimbudde olunaku olwajjo ku lw'omukaaga infacti yasimbudde mu kiro ekyakeesa olunaku olwajjo olw'omukaaga naye etandika okuba nga bw'etyo mukwano gwange eyolekera wali ku kitundu eky'e Gaza munnange ku lubalama olw'eriyanja erya Mediterranean Sea bizze oluvannyuma lwa President Joe Biden okubanga yavaayo n'agamba nga bw'agenda okubanga azimba floating harbor to help get aid into Gaza by sea. Kati bamugamba bwe kibanga ekiruubirirwa ddala kyekyo otuyambeko okulaba nti obuyambi butuuka bulambalamba ku lwannanda olw'e Gaza oyinza otya okubanga otumatiza nti emiwaatwa gyonna egyandibadde egiyitibwamu okulaba nti obaoli obuyambi bugenda ddala ddala ki ekiremesezza. Abamu balowooza nti ng'ewalala bwe batuuse okuba nga balemererwa emmere mu kugendera mu bimotoka ne mugiremesa naye yeegendedde mu nnyonyi ate era ne mumaliriza ng'abantu mubasasula na kubatta anti nga parachuti mbuziganya okuba nga zeesaanukula. Tolowooza nti tujja kumaliriza n'eyo yennyini gye mugenda okulowooza nti egenda kuyita ku myalo ate ng'efuukidde obaoli obannansibwa oluwannanda lw'e Gaza ate obaoli awo ekikugamba ekizibu awo nno we tukyali mukwano gwange
Mukasera kano agwacha yongedde kubanga boti otugoberera abechiwine kya muwanga magate balabudde ne bagamba a famine in the Gaza Strip is almost inevitable and children starving to death. Jokiranje butukidde runa kulwa lero oredenga amawulira agava mu kitundu kino gole kanti nabana abamba atandisa okufa abana bano tebafa lwa kubanti oboli awe ndwadde oboli awe tino masasi wabulanga abana bafa njala omanche bayite njala gwe omwana nasibe njala nasule njala nasibe njala nasule njala nga lwasobodde okubanga afuna akokulya keeko okulya akatali mu kiriisa kyonna keeko okulya nga nako tagenda kubanga bwati akakuta kakati wakati mu kubanga bannaffe abaana bafa njala kati bw'ogattako n'embeera ey'enjala emaze okubanga erengeddwa gye bujja abasajja bakulu bagambye leka tukkirize omumerika abeerenga bw'atyo aleeta ekyombo ekyo bazimbe obaoliawo mukwano gwange omwalo kwe banaayisiza emmere bwebanga olwo lw'eneesobola okubanga etuuka mu lwananda olw'e Gaza. Gavumenti ya Amerika ne Jordani bwe batyo nno gy'abalamu basobodde okubanga basindika ku mmere eno naye yabadde airdropped kuva mu ndege naye ebeera nga bweto parachute yagisizza era nga batugamba nti emmere eno gye basuula gye buvuddeko yali ewere kwegamba nga erimu ka eyabaddemu obuwunga nga mulimu omuceere nga mulimu emmere ey'omikebe n'ebirala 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 naye nga sitiru bagamba nti bw'otunuulira obwetaavu obuli mu lwananda lw'e Gaza tebannaba kubanga basindika obuyambi bw'osobola okutunulira n'ogamba nti kati obwo bunaatuuka okubanga busavinga abantu abawerako nti kugamba eba drop gy'obanga asuddemu mu liyanja kugamba nti okusinziira ku bwetaavu nga bwe bufaanana bunene nnyo kyokka ate emmere etuukayo oba n'obuyambi obutuukayo ne beesanga nga botono ddala World Food Program eno nno yatuuka n'okupozinga emmere oba obuyambi obutambuzibwa wano ku ttaka oluvannyuma lwa konvoy zaayo okubanga bwesonno zaalumbibwa naddala ng'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri gabakanyugirira amasasi ne batakoma ku ekyo n'emmere ne bapanga n'olukwesikwesi olw'okubanga bagibba ereme kubanga etuuka mu bannansi ababonaabonera mu lwananda olw'e Gaza. Ku lunaku lwali lwakutaano waliwo alipoota ze twafuna era muli nagakuwa azaali zooleka abantu bataano abaafa oluvannyuma lw'emmere Amerika gye yali ebasuulira okubanga bwetyo yeggunda bugunzi parachute yalemererwa okubanga egissa wansi mpolampola n'emaliriza nga bwetyo yekkata bwekkasi ku bannansi bwe batyo nno abaali bagirindidde kakati bwe tudda ku mmeeri eno ey'abannaffe ab'eggwanga lya Amerika weetuukidde okubanga esimbulira ng'essaawa lwakiri ziringa 36 nga Biden avuddeyo n'alangirira n'agamba nkituufu US Central Command egenda kubakana n'omulimu ogwo ogwannamaddala ogw'okulaba nti bazimba obaoliawo omwali emmeri y'okweneebeera kuno nno batubulidde mukwano gwange nti era mu ngeri y'emu bagenda kubanga kibatwalira ennaku 6 okuzimba omwalo guno 60 days to build bya era nga bagenda kuyambibwako abajaasi 10 lulambirira naye nga batubuulidde okusira kwa Amerika okwagala okubanga bw'etyo eyanukula ku abo abadde bavaayo okwoleka nate obweraliikirivu nga bagamba nti Amerika eyo olukwesikwese eyagala kugenda kuyamba Isirayiri naye Amerika egambye abajaasi 10 abasindikiddwa okuyambako okubanga bazimba omwalo ogwo tekuli mujaasi yenna ajja okweta ntalo okubanga agenda ku ttaka ery'oluwananda lw'e Gaza bonna bagenda kwekuumira ku mwalo ogwo ogugenda okuzimbibwa nga teri yenna avuddeko ate okubanga ayolekera ebitundu biribiri eby'omunda mu lwananda lw'e Gaza kale nno embeera bwetu njala nkutegeeze mukwano gwange sofa bwekyafaananyi gye butuukidde olunaku olwaleero embeera bwetu nkiddamu nti bwekyatambudde olunaku olwaleero bo ab'oluwananda lw'e Gaza nga balindirira ki ekiyinza okubanga kiddako naye ate bagamba okuzimba omwalo ogunaatwala ennaku 6 gy'emyezi ebiri olwo abantu banaabeera bali ku ki n'osigalira kimu kyokka kyakulaba lutimbe olwa Kals TV.